omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni gy'azzeeyo esimbawo obutereevu mu kalulu bazaavuganya nabo okuviira ddala 1996 we yatunkira ne muna DP Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere n'okutuusa leero tebakka wansi wa 35 kyokka bangi ku bano gye babuulira nga kalulu kawedde tewali amanya. Mu Bbirigomo Museveni yeesimbawo ne bannabalala 5 okwali Dr. Kano Kizza Besigye, Agura Awori, Kibirige Mayanja, Chapa Karuhanga ne Francis Bwenje. Era ku bano okujjako Museveni yawangulira ku bitundu 6-10 ne Besigye eyamuddirira n'ebitundu 27-10 abalala tebaaweza yadde ebitundu 2-10 ku bantu obukadde 10,775,185,836 abeetaba mu kalulu ako. Mu 2006 okujjako Besigye abalala abavuganya mu kalulu ako baali bapya okwali omugenzi John Ssebaana Kizito, Abedi Bwanika, Miria Kalobote era n'abo tebaaweza yadde ebitundu 2-10 ku balonzi obukadde 10,585,798 abeetaba mu kulonda. Mu 2011 era Museveni yadde nga yawangulira ku bitundu 6-8-10 ne Besigye yavaayo n'ebitundu 26-10 yadde nga abalala 5 abaali mu lwokaano olwo kwali Nobert Mao, Abedi Bwanika, Jaberi Bidandisali, Samuel Walter Lubega Mukaku, Betty Kamya ne Olaro Tunu tebaaweza yadde 15% egy'obululu ku balonzi obukadde 13,995,249 abeetaba mu kalulu ako. Mu 2016 abantu 7 beesimbawo ne Museveni era okujja ku Kizza Besigye evaayo n'ebitundu 3,5% ku balonzi obukadde 15,577,198 abaala omukaaga okwali Amama Mbabazi, Venasius Bayamuleba, Maureen Kyalya, Abedi Bwanika, Benon Biraro, Eyton Mabirizi nabo tebaaweza yadde ebitundu 2-10 mu kalulu ka 2021 okwawukana ku bulwa obuzze bukubwa. Ku mulundi guno kumpi bonna abazze okubisanya ne Museveni bapya okujjako Nobert Mao eyavuganyako naye mu 2011 kano Dr. Kizza Besigye azze atuyana ne Museveni emyaka kati 2 mu kalulu kano yasazeewo okubivaamu. Ekireetawo okwebuuza abazze bavuganya ne Museveni ne batadda kiki ekibatuukako? Sirowooza nti Besigye atudde ndowooza alina kyakola naye okubeera nti yenyigira mu kalulu ndowooza akabaddemu ekimala ate kati ndowooza kiri profoundly clear gyali kitakakola njawulo naye kuliko abaana bato abaakajja mu byobufuzi nga beetaaga sipeesi y'akalulu okubeera nga amacuwalinga obutaba na busengejja okuva mu naddala omwaka gwe batuwa obw'emyaka 2 okutandika okunoonya obukulembeze. We must learn to shop around leadership. Naffe nga bannayuganda n'okukkiriza nti abantu azze nga tetutegedde how he has been shopped around ayinza okubeera ow'obulabe kuba tuba tetumutegeera. Ekyasinga okumalamu abantu ab'amaanyi kwe kubeera nti baatwalanga emisango gyabwe mu kkooti ne batafunayo buwanguzi. Kkooti nazo ne zikikkiriza nti waliwo ebyalumira mu kalulu naye ne zitabayamba. Kiba kitegeeza nti abantu baweddemu amaanyi ku ki kye balaba. Abantu balowooza nti akalulu konna ku kyatandika kulonda mu NRM kabadde kakubbibwa. Dr. Abedi Bwanika nga yali abaddeko mu lwokaano luno mu 2011 ne 2016 akkiriza nti embavu ez'okwesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga akyaziina kyokka oludda oluvuganya lwasalawo okusimba emabega wakwatidde National Unity Platform bendera Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era ffe kandidaeti waffe ye Honorable Kyagulanyi Ssentamu ekyo tekyategeeza nti ffe abalala tetukyasobola nze obwa pulezidenti nkyabwagala nazazeewo genda eri kimanya kabonera ngira nywa kakyayiko bwa MP nga n'obuugi bwa pulezidenti bwe buwola obwa pulezidenti tujja kudda. Abedi Bwanika atayukanako ne munne bwe bavuganya ku kifo kye kimu Samuel Walter Lubega Mukaku ategeeza nga abasinga abazze bavuganya mu Museveni bwe babeeramu n'omukono gwa gavumenti okusobola okunafuya abagala okugikunkumula omukono mu kibya. Ne mukwesimbawo the patron the above the dominant leader name count eyagala okulaba nga epopulating a polling station kakati mukwagala okupopulating a polling station negali kansimbewo gundi neguli wadde tebagenda kukola impact wadde buyinza n'okubanga ngeri ya bugologoosi oba kitegedde ekyo kakati ekintu ekyo kize mu nkola kyazaalibwa eri individual merit abantu manipulating individual meritism obwana munigina ne bakuki manipulating to maneuver it to ku kintu ekyoyinza okutwala nti kyakyeneena. Eby'omuwendo gw'abeesimbyewo okuba abangi nga bitadde ku bbali okusinziira ku mukaaku ebyobufuzi ebizimba era ebyensa byafuuka lufumo so nga n'ebiina by'obufuzi biremereddwa okuzimba ebyobufuzi ebitambula munda mu byo nga n'obwetefutefu bw'abagala okwesimbawo okujja mu katiba ak'obukulembeze bw'eggwanga
bugenze bukewa ne simba onna sobola ovunanyizibwa lulibo kyali kuve mabega kigenze kisebengerera gwenne simba onna ajja mukatiba ko buvunanyizibwa oba demands z'omulimu ogenda ogwenetaga okukola njagala ba president Yusuf Serunkuma munnamawulire era omutunulizi w'ebyobufuzi agamba nti abazze bavuganya Museveni ne bataddamu kulabika abasinga bakuze ng'ogoye bagukoze so nga n'abadde bakyayina embavu nga kano Dr. Kizza Besigye bakizudde nti amakulu mu kalulu gakendedde bakuze baluddewo bakozeko kye bakuze bakuze nti mu butuufu Museveni yakula lwakuba ekyenjawulo nti Museveni yali mu ntebe ayina esente ayina emmundu ate n'abamulyamu bangi nze ndowooza n'okoza nti abaagala Museveni abeere ng'akyali mu bukulembeze bw'eggwanga bangi obwagazi bwabwe businga obubweyenga sekinoomu bakizudde nti Museveni tawangula mu kalulu kiruddewo okujja okukitegeera naye bakikakasizza nti Museveni tomuwangulya mu kalulu kati balaba abategeera obulungi balaba okwonoona obudde ng'ogenda mu kalulu omusajja kategese nga yakasupervisinga ngera yakalangirira omuvuganyi oba omala budde abeesimbyewo ku bukulembeze bw'eggwanga ku mulundi guno bali 11 okulina ow'emyaka 24 wadde nga luwa balowooza nti ono okujja kwe bimu ku bibala by'okujjawo ekkomo ku myaka gy'omukulembeze w'eggwanga so nga obaolyawo kirekawo akabuuza ku mutindo gw'obukulembeze eggwanga ligwolekedde okufuna olw'obutabuka ku ŋŋunta ku bukulembeze eggwanga lye bwetaaga Yuda Musisi, BBS Terefaina, agesika mu ddiro lyo.